RDC Richard Mwanje okwogera bino abadde ku mukolo abasomesa ku bajagulizza olunaku lwabwe ogubadde ku Mayor's Garden embirizi mu Lwengo. RDC ategeezezza nti emisango egisinga ku poliisi gya kusobya ku baana abatannaba kwetuuka ate ng'abasomesa be basinze okwenyigira mu mize gino. Era babiri twabako meetings edda mu kkooti bagende bakola kanya omuki mulamusi basobole bannyabo omusomesa abeera muzadde omusomesa abeera muki mugambe ku bannaffe abo abaasigaddeyo kubamanya abakikola wano tebaakoze ki omuzoogo bagukole ki. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno ssentebe wa district ye Lwengo George Mutabazi yadde ng'abasomesa basoose mmusekerera olw'okujjira mu bootusi alagidde abasomesa okugula essimu kubanga biswaza omusomesa obutaba na mpuliziganya. Tugenda kikuwa ku bbanja. Yes, osasula emitwalo ebiri ebiri buli mwezi era nga tokimalayo. Asekeredde bonna abamuyita omulalu nti ne bwe banaakola ebyenkana bitya tebagenda mmusenvula. Omukazi had a bill ya 12,000. Omusajja ne bamugamba genda olete sente nga taziraba. Omukazi n'amugamba genda otunde embizi yange. Omusajja n'akwata ekkubo, omukazi yamuwa transport n'agenda n'atunda embizi ye. Oyo yamala okugitunda n'agenda mu bbaala n'aginywa. Bw'obeera ng'oyo n'omukwata omukolera ki? Ye Moses nsereko Ssebuliba ssentebe w'ekitundu ekigatta abasomesa ekya Unit mu Lwengo agambye nti okusoomoozebwa kwe balina kwe kubanga abasomesa tebalina nnyumba zibasulamu ku ssomero era n'asaba gavumenti okubayamba. Basula wala n'amasomero badde nkubiraga disitulikiti omulanga mu mbalirira yaayo etekemu okuzimbiranga amasomero amayumba ate bongere n'okukubiriza abazadde okubeerako akatono ke bawaayo basobole okuba nti bazimbira abasomesa amayumba. Tulabike nga tutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza mu Lwengo tusobole okuzimba classes abaana mwe banaasomera. Hauna Mugerwa yakusakidde eggulire lino ku Lw’abukedde TV.